ku ssuula endala egamba nti kino kitalo. Mivule kyamubuukako okulaba nga gye yali asuubira abalamuzi yasangayo basi anti yali kyajje ave bw'ati mu mmotoka emukono. Mikwano gye ne batandika okumusaasira nti munnaffe ng'olabye okujja ekipayopayo anti leero eno njega omukulu tubadde tetulowooza nti atuuse ebbanga lino nga tannafa. Ebigambo ebyo Mivule katabimusuula eddalu. Yasisiwala nnyo era n'emikono ne gibulako we gitereera. Okuva mu maduuka okutuuka eka omulenzi yagwa ebigo bibiri eby'amaanyi. Nnyina yamulengererako eri n'atandika okukaaba kubanga ddala tewaali ssuubi nti ddiba kitaawe ayinza okuwona. Ddiba kyekyali kimuluma. Mivule yatuula kumpi ne kitaawe n'amutunuulira enkaliriza ng'alaba ayidde. Oluvannyuma kwe kufuluma ebweru okubuuza ku bantu abaali bazze okulaba ku munnaabwe. Naye ebyokubabuuza tebyaliwo wabula buli yamutuukiriranga ng'amutegeezanga muliraanwa waabwe bwasse kitaawe ng'olw'ekibanja ekyo tezigattwa. Yazza omulenzi ebbali n'amugamba nti mwana wange kitaawe ekigenda okumussa si kirala wabuzira kibanja kino. Enkaayana y'ekibanja kino yaliwo dda nga naawe tonnaba kusuubirwa. Ddiba oyo ne yeewuuba nnyo mu mbuga ng'awoza olw'ekibanja okutuusa omusango lwe yagusinga. Kyokka munne n'amugamba nga mpulira n'amatu gange gano mwana wange nti onsinze naye ne bwe buliba ddi ekibanja ndikitwala. Bwe kiri nnema waakiri kirifuuka amatongo. Kale nno kitaawo bw'afa otulowooza nti afudde lumbeerwe naye omusajja oyo yavuddeko entabwe. Naye mwana wange tontunda n'obibuulirako omuntu omulala, manyira mundaayo weesirikire. Mivule yakigwako okutuukira mu bigambo eby'obulogo enkumu ate bye yali tawulirangako nga bakadde be babyogerako. Buli eyafulumanga ngazza Mivule ebbali ng'amunnyonnyola okutuusa lwe yeetamwa. Obudde bwe bwawungeera nga n'abantu basigaddewo batono, Mivule n'agamba abaaliwo nti bannange ekyandisinze kwe kutwala omulwadde emulago aleme kufiira wano. Omuvubuka yakuba mu nju kijjinja. Kitaawe yennyini ye yasooka okugaana nga bw'anyenya omutwe. N'abantu abalala ne balyoka basaanuuka ne boolekera Mivule ng'eyali azzizza omusango. Awo omusajja omukulu we yasirisiza banne n'abagamba nti musirike, mwenna musirike, male okutegeeza omwana ono kuba osanga tannategeera lumbe lutta kitaawe. Amangu ago ng'abaali mu nju bonna basirikidde ddala ng'abataliiwo. N'atandika nti Mivule mwana wange ebigambo oguddemu bigwe, tomanyi gye byava. Mukaddewo kye baamukola kyaludde okulabika mu kitundu kino. Ffe boolaba tuli bantu bakulu naye bye twalaba mu maka gano twali tetubirabangako. Omuntu atamanyiddwa gye yava yaleeta ebyonzira ekiro n'abissa mu kisasaawo. Enkeera kitaawe bwe yaggula waati olwabikubako amaaso lwe lwamala n'ajja ekifu ku maaso, emmeeme n'etandika okumuboyaana, ekyavaamu kanzungu kumukwata. Awo nno teyavaawo ng'agwa era zirobola we yamusanga nga takyawuuna n'akuba enduulu naffe we twabasangira era eyatunula ku bintu biri ng'anyeenya mutwe. Ffenna boolaba twabulwa ekyokukola okutuusa lwe twayita omuganga era ye yajjawo ebyetere byonna. Omusajja omulala kwe kugattako n'agamba nti yenka n'eddiba olwo akyali muntu, ndaba nga tukuuma ntunnunsi zokka. Musajja wattu Mivule yalaba abantu bonna bamwolekeza batya amaaso naye ebigambo n'abivaako. Abantu abasinga bwe baamala okuddayo ewaabwe zirobola n'atandika okunyumiza mutabani we engeri olumbe gye lwakwatamu kitaawe. Mivule yalowoolereza ddala ekyokukola ne kimubula mu kiseera ekyo okutuusa oluvannyuma lwe yagamba nnyina bafulumeko ebweru. Nga bali eyo omulenzi teyalina kirala kye yasaba nnyina okuggyako okugamba nti maama newankubadde olumbe luno lwa ddogo
tusaana okutwala taata mu ddwaliro. Bw'alifiira eyo si nsonga, anti mpaawo magombe gazza. Zirobole yali ayimiridde bwe yawulira ebyo n'atuula n'alwawo ng'abirowoolereza nga tabimala. Naye kyaddaaki n'agamba omwana we nti, mwana wange, ekirowoozo ky'oleese kikulu kubanga baganda ba kitaawo bagenda kunnenya nti mwandimututteko mu ddwaliro. Liiso ddene bwabukeesa nga Ddiba akyalimu akasa ajja kutwalibwa e Mulago. Gwe si kugamba nti ensimbi ze zitaliiwo. Munnange Mambya yali esalanga Mivule yatuusizza dde emmotoka mu luggya. Abaali bakuuma omulwadde nga bamwebagajja nga bamussa mu mmotoka. Zirobola ne Konde eyali mulirwana waabwe ow'omuddembo nga nabo bayingira nga Mivule atuula mu maaso nga bagenda. Bwe batuuka e Mulago, omusawo omuzungu olwatunula n'okukwata bw'ati ku Ddiba yalagira bulagizi kumutwala ku kitanda. Abaagenda naye bonna baali bagoberera mbu bagendere ku mulwadde waabwe. Kyababuukako bababuulizaawo nti ate mmwe bannaffe mugamba ki? Kobbo nti ssebo anti ffe twazze n'omulwadde oyo. Ko omusajja akuuma nti kale nno bannange temukkirizibwa kugenda na mulwadde wammwe gy'atwalibwa. Mu kiseera kino mulindeeko munaategeezebwa ebimufaako oluvannyuma. Ye ku mmwe mwenna ani azze okujjanjaba omulwadde? Zirobola teyeekunya ng'afukamira bulungi wansi mukazi wattu nga yeeyanjula nti ssebo yenze. Gwate munnange nnaamulekeraani? Bano bannange bamperekeddeko buwerekezi, nze nannyini muntu. Yeebaze munnange bwe tuzaala omwana oyo Mivule gw'olaba. Era ebbanga lino lyonna abaddeeyo mu kibuga. Yali akyeyongera okwogera ebigambo. Omusajja n'amugamba nti maama, ne bw'oteeruma lulimi, nze mbadde njagala kumanya bumanya omujjanjabi kyokka. Kale nno by'onookozesa ng'oli wano gambanga essefuliya, akabinika n'obuntu obulala. Ko Zirobola nti sebaatawo bonna bwaki? Ko omusajja nti munnange toolyenga oba okunywa, ye abaffe omulwadde w'omwana ayagalanga okulya, onookola otya? Ko Zirobola nti mpozze okulya okwange, naye munnange oyo Ddiba atakyalina kyasobola kulya, asigadde kufa bufi. Omusajja yalaba Zirobola agaanye okutegeera obuzibu bwe yali ayolekedde, kwe kumuvaako n'akola ku balwadde abalala. Zirobola ne buuza mu ddoboozi ery'omwanguka nti ani nannyini mulwadde gwe batwala kaakati tasabola kwogera? Zirobola n'addamu amangu ago nga n'okusituka asituse nti nze uno ssebo. Ko omusajja nti kale jangu. Omusajja yali avuunulira omuzungu kwe kumukomera nti nnyabo, obulwadde bumaze ebbanga ki bukya bumukwata? Ko ye nti ssebo, ebbanga ttono nnyo, omwezi tegunnawera. Ko omusajja nti maama, kiki ekisinga okumuteganya? Jala n'alyoka awayirimu, simanyi alwala kino asikondoka, emabi bamutujja agugumuka aluma amannyo. Ko basawo kale tubitegedde. Zirobola yeebunguluza amaaso ekisenge kyonna mwe yali, ne yeewuunya nnyo okulaba ebyuma n'obucupacupa bwe yali talabangako, era bwe yaddayo ewaabwe yalombojja bye yalaba n'akamala. Ddiba bwe yamala okuweebwa ekitanda, Mivule ne munne okuggyako nnyina ne baddayo eka. Zirobola yakuutira nnyo Mivule abeere awaka n'okulabirira ebisolo, era n'omulagira okujjanga okubalaba n'okubaleeteranga ebintu emirundi 3 buli wiiki. Enkeera Mivule yatwalira nnyina engoye, bulangeti, ebbinika, emmere, enku nazo zagendanga mu ddwaliro nga byali birala. Enku kozi baafumbiranga ku nku baaba e Mulago nga baali ku miteeru baaba. Enku n'ensimbi ko n'ebintu ebirala ebitonotono. Okumanya ng'olumbe olwakwata Ddiba lwali luzze kumulya, yamala ku kitanda omwezi mulamba. Oluvannyuma ne balyoka bamusiibula. Ab'eŋŋanda ze n'emikwano gye baagenda bangi okumulabako n'okumukulisa obulwadde. Ddiba bwe yali ava mu ddwaliro, omusawo yamukalaatira nti ng'otuuse eka omalanga ebbanga lya nnaku 14 nga toyogera nnyo n'abantu bangi, era ky'otogerezangako ddala kwe kutuula ennyo ku ntebe n'okutambulatambula ng'ennaku ezo tezinaggwako. Ko Ddiba nti ebyo mbiwulidde ssebo. Naye munnange kyazira Ddiba kutuuka waka n'atandika okulasana ng'anyumya olw'e Mulago, nga gy'obeera nti mpozi
asomesa byafaayo abantu abakulu bwe bajjanga okumulabako ng'abakwata mu ngalo n'abasinsimulira ddala. Waliyo omukulu eyo gye tusinzizeeyo nze raba mulaba nga mwekweka saagalira ddala oli n'akusinsimula n'abula n'okwagala okukusuula ekigwo. Noono Ddiba n'alyoka akwata abantu mu ngalo nga bw'abasinsimula n'abasinsimulira ddala nga bwe yakolanga nga tannalwala. Kakati ebyo butatuula nnyo ebyamulagirwa emulago nabyo we baabimugambira we yabireka. Ebbanga waayitawo ttono Ddiba ate n'alumbibwa omusujja ate n'addawo wansi. Ku mulundi guno omusawo we eyajja ebyonziira mu luggya lwe yatuukibwako bukubirire ne bamugamba nti luno olukutta ate Ddiba lumuddidde lumutwala butwazi naye abaffe kiki. Omusawo yasooka n'asiriikirira akaseera oluvannyuma ng'amaze n'okukuba ennyo ebisambi n'agamba abaatwala ensonga gy'ali nti bye mbabulira bye mutawonga nti lubaala nzita nabalagula dda nti Ddiba bw'ataave mu kibanja ng'ab'entaana ye basima. Nze wano nakola nnyo Ddiba oyo wabeeredde mu ddwaliro. Ate baaba ggwe amacupa wagateekerangako eri mu ssaba eno nga gayingira mu Ddiba nga Ddiba ali mu ddwaliro era tekuba kwewaayo nnyo singa ze mbuyaga ezikunta. Ebintu ebyagala okutta oyo Ddiba wammwe nabikwata naye akagembe ke basimba mu kibanja kakuzisa abajjwa n'abazzukulu. Leka nzijanjabe Ddiba omulundi ogwokubiri naye kasita akubanga ku matu nga ye n'abantu be bava mu kibanja ekyo. Engabi eyeewala yeekaluba ennyama embuulirire tefa yonna ensimbi zoogedde bimaze baaba. Munnange eddagala omusawo lye yasiba mu byayi yalikwasiza ddala mivule era gwe yannyonnyola enkozesa yaalyo. Eddagala ly'omusawo lyakozesebwa n'obukerenda bw'omusujja nabwo ne bumirwa. Okwo kwe baagatta okuwummula okumala akabanga teyalwa n'awona. Ddiba olwali okusuuka ate n'agamba mukazi we nti ekiseera ky'okuva mu kibanja kino munnaye kituuse. Bw'atyo kwe kusooka okugendako e Bugerere alabe ekibanja kye n'amaka ge nga bwe byali. Bwe yakomawo yagamba bugambi munne nti munnange zirobola asiika obulamu tassa mukono. Olw'ebbiri tusaana tusitula engugu tugende e Bugerere kubanga munnange olumbe bulinziriramu wano ng'obwannamwandu bukutuukiridde. Byebyo.